ari vuranga cyawe yose yane Achino ekigenda maso binje ebikina maso nokubanga bikolebwa ngabo olaba oyo mtu agenda maso nokubanga atambula asobola okubanga alaga okwagala kwe gunogola aba wa Patriotic League of Uganda agenda maso nokubanga alaga okwagala kubanga tetuchafa urwadde ngabo olaba malaria sirimu twa mugalira kubuvera abana matagala bamira abachala beisa bulunja akalula sonolwecho abavuka batomwe naje muri zomanyika tindi wabi tubibiri ndi mu music atendi wa mazima ze sile nambia kujubisa jubisa era miaka jona mundabye nga ndi consistent mwanyi bachindi consistent kubanga banange teri nsi nonji nga Uganda oyinza okubanga toyina kasente naye example ya covid yabalagako amazima tukafunye nga tuli bato mukitegedde abasajja tebabasindika mu byakwekalakase byakiyaaye bibakuumira baafa ne bakunkumuka ng'ekizibu siba kiri naye n'osanga nga wano osobola okumira n'olinya omuti n'olya epeera n'olya ku muyembe n'olaba ku kamiliyoni n'olaba ku pepe kulu ne babaayo bakibanda aliyo misikiini natiye kufokasinga nnyo ku programu za gavumenti okukola kyateeka naye nga mulimu ogukoze ki ate mwettanire nnyo ebintu bya talenti ffe jena muwozi tumwagala nnyo lwa nsonga akuliriza era agenda kukulembeza ebintu bikwatagana ne talenti sports omupiira emisinde unobuga kubanga abasajja bye bagaggawalidde nze ngaggawalidde wa mukusoma oba mukuyimba Bobi Wine yagaggalira wa mukusoma oba kuyimba ngali wa si Uganda kakati yebwa abasa okikola nange nenkikola ne kamiliyoni n'akikola gwe tosobola kikola